only promise we as NUP and of course together with other forces of change to work so hard to ensure that we weaken dictator Museveni and ultimately we cause his fall. The dragon of Basu is a Pengaba NUP. Kunonyiriza tewali ripoti yonna era ne bigenda nga bwe musuubira poliisi ya Uganda bwe yeeyisa twalaba n'ettemu lye batugamba oba obulumbaganyi bwe batugamba bwe balumba pasita Bugingo driver we oba omukadde w'ekkanisa we oba omukozi we oba bodyguard we oba assistant we baatugamba bingi naye ng'ekikulu twamanya ti musirikale wa UPDF era wa SFC. Omanyi oyinza okuba nga gwe olina obuzibuzibu ng'olina confusions ezizo naye ate tetujja kukkiriza kuconfusing oba kubuzaabuza bannayuganda bonna nedda okwebuzaabuza gwe twesigalize gwe nga gwe naye tetujja kukkiriza. You cannot be a leader later on a chairperson of the Human Rights Commission and you are behaving in that manner. First of all, the Uganda Human Rights Commission, as you all know, we filed a case indicating all our people who are missing from some disappeared, of course, in 2019, 2020, 2021.